Mwepo omwaka oguwedde amyuka saa minisita asooka era nga ye minisita w'ensonga z'amawanga ga East Africa Rebecca Kadaga yatema evvuunike ly'okuzimba akatale akagatta amawanga ga East Africa kayite Mutukula Regional Market. Akatale kaakuzimbibwa ku kyalo kasanvu ekisangibwa ku luguudo oluva ekyotera okudda Mutukula era nga kaakugatta abasuubuzi ku mitendera egy'enjawulo. Instead of driving to Dar es Salaam, you can buy the things here. You can come from Congo and buy the things here. You come from Kigali, buy the things here. You come from Burundi. You come from Northern Tanzania. They don't have to go to Dar es Salaam. Yadde wabaddewo okutya nti enteekateeka y'okuzimba akatale kano eruddewo. Abali emabega w'enteekateeka eno bagamba babadde balina kye bakyamaliriza omuli n'okufuna obwannannyini ku ttaka erigenda okuzimbibwako akatale. Directive eri written yavaayo mu gwa munaana kati emyezi egyo gyonna gyonna tewabaawo kitambula. Baatuula nga 25 August. Ekyapa ate ne kivaayo nga 1 December. Naffe tutuuseko mu kifo awagenda okuzimbibwa akatale okulaba ekigenda mu maaso. Naye abantu babeere bagumu, pulojekiti egenda mu maaso, buli kimu kitambula era buli kimu kikyali mu nteekateeka nga bwe kyali okuva olubereberye. Omulimu gw'okugaba contracts nagwo gwatambudde era amakampanis agawangudde contracts, plans baazifunye nga ssaawa eno kye baliko kya mobilization kujja ku ground kutandika kola. So tuyina essuubi nti omwezi gw'omukaaga guno nga tegunnaba kuggwako, abacontractors ab'enjawulo bagenda kuba batandisa ate okuzimba ku feeza eno esooka. Okusinziira ku pulaani yakakasibwa edda, mulimu ebyagi by'emmere enkalu, wooteeri, amasundiro g'amafuta, akatale k'ebisolo, amaduuka, ebifo awakuumirwa ebyamaguzi oba warehouses, ekifo awoolesezebwa ebyamaguzi oba exhibition ground, ekifo awasimba emmotoka z'ebyamaguzi n'ebirala. Tuyinamu 5-star hotel erina rooms 300, tuyina international hospital egenda kubeeramu ebitanda 45, ate sports stadium, kids park, kuliko airstrip, walimu exhibition ground ejja kubeera ku 250 acres, n'ebintu ebirala bingi nnyo. Ekifo kino kyakubeera ntabiro y'ebyobusuubuzi era nga bannayuganda bajja kuba basobola okufuna ebyamaguzi ebiva mu mawanga amalala ku bbeeyi eya wansi, so nga abalala bajja kukyeyambisa okutunda ebyamaguzi byabwe eri amawanga amalala. The market that is going to be constructed here has a lot is going to change with the people of the region and even Uganda itself and Mutukula in particular. Enteekateeka eno esuubirwa okumala wakawumbi kamu n'obukadde 4 eza dola za Amerika.